Omuntu yenna akuwa ssente ku nsi kuno tosola mwepankirako. Rich would have been better singa teyali dayinga ku Donzela. Ne by the time unti Donzela yamuliisa n'amunwesa nga ne receipt weziri nga ne audio weziri, it was the last nail in the coffin. Rich kupama mu motoka ya Donzela ebirala byonna twandibigumidde. Naye ekyokupama mu motoka kyo kyatukubye wala. Naba wagizi baliyo life kyaba kubye wala nti madamu Lwichi MC yapama mu motoka. So bajoleza akakaddako okumanya bi yali bajoleza akakaddako. So madamu Lwichi tanalabikako ku page ye ndo zakati achabiba. Achabibalabalamu zawede ne mama kalilo tebayinza kujja bategedde America. Timu mama America yalumbye. Emisinde jiri kuliyo life bangambi anamani daku ne mukazi we mama kalilo batemye dda Lwichi akuba tebakwata zawede simu eri blocked bagambye Lwichi okuva wapuma motoka ya atekale Lwichi musiru. Singa bwe yamala opama mu motoka ya Donzela singa yakubirawo juli zawedde oba mama kaliro banda maniddaku nabagamba mpamye mu motoka nenabo bawulidde mapya nze nalabye simu efanane yanda maniddaku ngambuza is it fluid yapama mu motoka ekyokupama mu motoka kyokka. It was the last nail in the coffin yali yo life impaka nakati peji yali yo life msirifu. But you're a little bit younger.